Atumatu oluvanyuma olwabasawo abechigo prison okuvayo nebesamba okulongosa omukulu Allan sewanyana nebagamba nti bamutwaleko mu ddwaliro eriri advanced kwe kumuddusa wali eluzira mu ddwaliro erisinga obunene naye atumatu bano bagenze okizuula ng'omukulu Allan sewanyana yanywa kali okawulire yanywa katwa era mwatu bamuzudde nga olubuto lwe lwandibanga lulimu Obutwa ne bagamba nti okwetantala ensonga eno atimoto omusango gwanditukka mu vi era mu mbeera eyo abasawo boogedde mu bwangu n'embiro nti omukulu tetugenda kumusobola bambi mumwongereyo e Mulago ku PROJOURN media ensonga tuba tuyingiddewo n'omukulu Haji Karim eye mukisa atimoto eyewayo okukwasaganyizaako ensonga zonna eziba zesibye eziba ziganye gwali Jordan, gwali Qatar, gwali Dubai, gwali Uganda, gwali mu Oman, gwali Saudi Arabia, mwatu mu contactinge, omubuze ku nsonga eziba ziganye, ate mwatu ajja kuyamba akulombere dua, ate nawe okijjemu enjawulo. Omukulu oyo namba yoweryawe ya WhatsApp jikoneko, naye nga ensonga yeyongedde okwata wansi ne waggulu, y'omukulu Allan sewanyana, abasawo mu Luzira Hospital, gye bali bamuddusa. Asobola kubanga afuna kubujjanjabi oluvannyuma lw'abasawo ab'ekigo prison okulemererwa ate mwatu nabo bandibanga bakubye enkonge bavudde ne bagamba nti okusinziira ku kye tulabye omukulu ono ayinamu kali kanywe okawulire mu lubuto ate nga tetulina CT scan eyinza kusobola ate mwatu kusikaninga nsonga ezo ziri mu lubuto era mwatu kye tuteesa omukulu ono mumuduse eruzira manya mumuduse saidi za wali e Mulago ate mwatu be bayina ku kye bayita modern CT scan facility okusobola okubanga ate mwatu ezuula ekituufu ekimuli mu lubuto naye nga reports era zatandise dda osaculating nga zikakasa nti omukulu ono yandibanga atemwa tunaye ayina weyalya obutwa obutwa bumwesera mu lubuto eyembeera essaawa zino gyalimu ekaabya amaziga bonna ababa bamulabyeko ensonga etandikira mu lubuto twalaba ekyatuuka ku mukulu Segirinya Muhammad atemwa tutwalaba ekyatuuse ku mukyala Shamim Malende era nga bangi bazze ensonga zino zibatuukako naye ng'eddwaliro libeera limu ne mulaga ate mwatu bino tebisobola balina kumuddusa saidi za wali mu Aga Khan Hospital wali mu ggwanga erya Kenya ate mu kibuga ekya Nairobi asobole okubanga ate afuna obujjanjabi obw'omugundu obujjanjabi obutuufu bino bamutwala e Mulago Nabe Mulago Uganda batabukako so y'embeera ey'omubaka Allan sewanyana owa Nuupu gy'alimu essaawa zino w'enjogerera nenga fe ku PROJOURN media tukuwa updates zona eziba zigenda maso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga edo subscribinga.